Yes, but if you want to become the rich media live, many of the viewers want to become an ambassador. Subscribe to the channel. So, if you want to get to the church, all the Bobby Wine, Nava Nupu, Gabali against Sumeria. Ya smack headmaster wa smack rucha genera maso rwavira dela ku mwana mulezi kupata Solomon Kampala mutabano wa Bobby Wine okubanga ateba mu gwa suspension over allegation nti omwana ono ate yali smuggling zo bayingide mu somero neche Twitter enjaga olutalo olwo lwagenda dramas era baba nanupu nga bagamba oyo mwana bamuteka bamu flaming up flamings enjaga si italinga ye of course ate Bobby Wine alabikako ku PTA ya smack nga awanda kaka era byatambula nyo ku social media wabula mauli agakagwao ga of course agambwa okuba mbu ye headmaster wa smack nga ate alina omuvubuka era nga baba ku red handed nga bali mu Sodom action obanga kyabaita okwegata ku omusajja ku musajja binono ebifananyi bigambwa nti bya 2009 era yali eyo nga headmaster ku somero lya St Edward yakolera ebintu bino yali nga akwata abavubuka era n'abayingiza mu bikolwa bino era kye kyamuviirako n'okubanga ate ava ku eryo somero wabula nga bagamba nti ate kati ne bamukwasa eryo somero ery'abaana bokka smack ery'abaana abalenzi bokka so ebintu bino bitambula ku social media nga bigambibwa nti ye ate yadi mpikoro hivyo. Wabula manya nerozumbutanduchi ana ambassador. We are still digging deep into the story tovako.